Ate mwatu ebyokufa kwa mukulu nadduli byeyongedde okwata wansi ne waggulu olw'ensonga nti abafamire bavuddeyo ate mwatu ne bakakasa eggwanga ekituufu ekyasse omuntu waabwe oli ku mukutu gwa PROJOURN Media nagamba video sooka nga n'ogilikinga ate mwatu ne tuba nga tweyongerayo ntumira ku bantu abali e Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain ne kano kankayiseewo e Dubai baganyeeyo bannayuganda nadda labajira ku visit visa baba gambye baba taddeko obukwakulizo oba wakujja olina okuba muno obukadde butaano obubwo mu nsawo olina okubanga te olina certificate of good conduct ge mateeka agamu ge batadde ku bannayuganda n'abakulu aba Nigeria naye ng'ebyo bitadde ku bbali ate mwatu ensonga y'omukulu Jakana nadduli eyongedde okubanga ekwata wansi ne waggulu mu ggwanga erya Uganda oluvannyuma ate olwa bwino omupya okufulumira wano ekyoto.co.uk nga kigambibwa okuba nti ate omukulu ono amanyiddwa nga Jakana nadduli waliwo empiso CMI jebamukuba nga kigambibwa okuba nti empiso eno yakomekereza obulamu bwe mu mbeera eyo kigambibwa okuba nti okusinziira ku bafamire nti omukulu Jakana nadduli nga tebannamuwamba yali yagenda atereera era nga ebiwundu bye byonna ebya accident mwatu byali bisusse naye ate mwatu bagenda kwewunya omukulu ono kasita bamuwamba ne bamussa mu drone ne bamukuba bubi nnyo ate ng'omukulu ono yali akyali ku treatment eya buli wiiki mwatu nga takyafuna ate na treatment mu mbeera eyo taata we yavaayoko n'akuba enduulu n'alabula jenero Museveni nti twali mu nsiko buli omu n'agamba munne teri kutantala famire ya munne olw'ensonga nti ffenna ffe abaleeta gavumenti mu buyinza era mu mbeera eyo kigambibwa okuba nti abafamire bagamba omukulu ono we bamutwala naddala saidi za wali mu kkooti ng'ate awerekeddwako omukulu Lewis Lubongoya eyali agezaako okumuyamba mu nsonga ezimu oba endala ate mwatu kigambibwa okuba nti yatandika okubanga basitula musitule era nga eyo kigambibwa okuba nti batandika n'omukubanga empiso nga bagezaako okubanga mbu bamujjanjaba asobole okubanga atereera naye ngate ebizuuse biraga nti empiso zino oluusi ze babakuba mwatu zibaamu kali kanywe okawulire obakuba empiso obulamu bwate ne bukyankalana nga bwe twalaba ku story y'ono munnamawulire wa Bobi Wine Motive Kasaga era mu mbeera eyo kigambibwa okuba nti empiso eyo naye yakontributinze kinene nnyo ku bulamu bw'omukulu Jakana nadduli empiso ze baamukuba era nga n'essaawa zino famire kyensistingako nti empiso ze baamukuba ate mwatu ze zaamuleeteddwa okuba nga ava mbulamu obw'ensi eno naye ng'ate ebintu bikyakutte wansi ne waggulu ffe buli ke tufuna tujja kuba tukabatuusaako kubanga sitoori eno tennaggwa ekyalimu ebirumira bingi nnyo likinga commentinga era osubscribinge.